tansi nakayimba ako genda kwebuza rush tansi nakayimba ako onoku lwalero tugezako okujukira omuyimbi waffe Moses Radio RIP Soja yatuva ku maso angina kuzomwezi rumu omwezi ogwokubiri omwaka gwali gwa 2018 omulayi wa spotlight yuji tukwebazako jona jyotusaka engalo yina joli amanya nedobozi Charles MC nga ne munange Rick and Elvins. Yeah. Ngate olwalero tubasazeeko mu ngeri ya Robert Dog style. Ngatu baletedde amawulire agakyasinze okuberanga agali ya mugane wa gakendo gutasande kuberanga suwa ngate gasange wano ku spotlight yuji wokaoka. So Rick and Elvins. Wanjisema. Soko tubulire. Ku mlambo wa Mozey Radio ngatugezako kumujukira muganda wa foyo. Actually, Mozey Radio was one of the famous artists. Yeah. Yali omu kubayimbi abali basinga okuyimba obulungi. Aina kayimba kayanyimbira boye kanyumira. Ebyaddala yali ayimbe nyimbe zibikola. Yafa nga lumu. February, gwali mwezi gwa kubiri, 2018. Mozey Radio yafira ku myaka jali mito nnyo. Yafira ku myaka jali asatu mwe esatu. Mozey Radio ngatuzeeko emabega kuna kule yazaliwa. Mozey Radio yazaliwa nga 2005 mwezi gwa January. Mazima. Lukumu lwenda chinana mumeka, chinana mutano. Kitegeeza nti lero gaba mazaliwa ge. Abaweza emyaka jiba asatu mu mwenda yembaseera bidde bulungi. Yaman. Mozey Radio yamala mbu yatandika okuyimba. Actually, history ye, life ye yokuyimba. Yatandika ine emyaka meka. Miaka abiri, yatandika mu bidi etano. Nako moko, level ye, actually, it was it the lineage. Yo nkomekere yo kuyimba kwe. Nekukoma nga bidi kumi na munana. He was a Ugandan artist. Yeah. Mozey Radio, his real names, he was called Mozey, nachi ntije, sechi. Sechiboko. Nemwana erinya lya Mozey yada. Yo. Lyabyewunyo telibangana. Guda kano Mozey nachi ntije Sechiboko. Actually he named himself as an artist. Actually he was an artist in Uganda. He named himself as Mozey Radio. Nagezako gambo kendeza kubukalubu bw'erinnya lye. Rick and Elvins. Actually ebyafa bya Mozey Radio bingi nnyo. So njagala okulira abalayira spotlight UG ku lunaku zigenda abeera ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogwa February tugenda abeera wali enakawuka ate nga tubaweza live buli kimu ekinabeera nga kigenda maaso wali mama Mozey tumulabe tumubuuzeeko emikolo engeje gigenda obeera nga gitambulamu aba spotlight UG twaddeyo okubeera nga atubaweereza aswape. Njagala okutumirako kojja wange Peterson Sali nga tono muyimbi okuva mu group yaba B2C Soldiers. Boys. Yeah man, God's last bones. So mutumideko nyo, tumira ne group yona actually. Tumirako Mr. Lee, Deliver Julio. Nga tufundikire emboozi eno ya Mozey Radio, tongera obajukiza, tugenda bera live wali. Ku lunaku lwennyini zigenda bera ennaku z'omwezi bbiri, omwezi ogwokubiri. Wali wenyini kumaka ga mama Mozey Radio enakawuka twenga toweza live leza nyono nade naba subscribing tukusaba obelengo subscribing obelenga to missinga kulunaku olwo in fact kona nekade obelenga unotifayingiwa nti mchituru tuwa ingi de woda kamera za spotlight UG za tuse woda mwana watu nyongiro kujukiza abateka musente beba kali photography abateka musente beba tuwa kuzi kamera zino watu wako microphone buno wana ya wali yote tuli bulungi bobo inachoso otongerako tweyanzi ige nyongero kutumira nyuntumire asige natumira nawe tumira so Rick and Elvin spotlight UG yeah man kanvale guno mukisa ntumire kumama wango mlunje nyo nachide Aisha yumukona wo yaman actually nentwa nka kwati don pai mukisa nentu miro mlunje Ntumira ne ku muzeyi wange ntumira abantu banja mwe namba tumide banange but remember subscribe linya mchawa kati
tulumbe, tusimbre mbalasi. Yeah, man. Bye-bye.